Ddembelyo ku WBS television omwanjuzi Drake Sekeba omugenyi waffe ga Frank Kashumba nga yomu ku bannayuganda abalaba ebintu mu ngeri ye nga bw'abiraba amanyi gaagajja gye simanyi kubanga ayinza okubanga alina amanyi amanyi agogera Sekeba bw'otayogera ofa ne bw'oyogera okolaki ya tufiridwa by the way kambike tufiridwa muzeyi wa fe Masaka omukubamu kubami abatukuza okay. Mwami Muiriza Francis yeah food day wakuzika kulo kuli saa 8 naye abadde tava ku radio abadde tava ku TV omanye ufi aje bateka bonyo ge bajja kutanze ne bonozita okay. Tugenda tugenda bajja kube simu bana asobola kuita mu basobola kuita mu tuogere ku naye by the way oyo enzempo program ya Yuda mukiririza oba empela silasi ayine birungi bie naye lwakuba nti omuzungu buli lwawandika history wo ajja mu distorting yeah. Chovola but buli mukulembeze wano abadde ayogera ku Idi Amin ebikyamu neka tugenda from here the positive side of Idi Amin oh yeah bana Uganda tubalage ebirungi bya Idi Amin yeah. Aha na ulide jeno kayikulanga agama mbu bagenda kuzimba forensic club na guru Freddy Masho Idi Amin dada yali atanso gizimba ebugolobi yeah ebugolobi ola emyaka 5 emyaka ngano kuva nga Amin agenze tugenda kuzimba ki forensic laboratory situli basiro abamusubira ate nature forensic lab ne bamunajiteekawo ngo mu police ono akalinga out to tests tali motivated tajja kuwa kyowetaaga WBS wano laba oyo tuli ne bamunaleta kamera zikola mu Ali Jazeera mu CNN ngabakozi tebali motivated tebagenda kukola kyokolaki yeah. Kyowetaaga mutegerano so my argument eriyemu emyaka 28 mu buyinza kati president Uhuru agamba mbu agenda kukola ku welfare ya police Bobori mpolisi ngulaba WBS. Dr. Milton Obote. Ya gamba. I'm quoting Dr. Milton Obote. Nti President Yoweri Museveni amazima gogera by mistake. We pakasize. Akasala kofunye. Bobori na mchala wo. Mufune yeo chakola. Tebagenda biba kolera. Baba limba. Bana basajia. Mba manyinzi amazima gogera by mistake. Go waba manyi. Mba manyi. Okay. Naba wagiro kufamu ete 6 paka bili gumu. Ekato chaba wagira. Nze Kashumba hey. Mpagire gwanga Uganda nesi wagire nare. Tena na mulimu gwa bakolera. Nze Kashumba hey. Nteka wo mukono gwangu nogu. Baje gute mako. Ne I monitor each and everything chebakola. Buli chebakola. Chikola ki? Okay. Chitunulira. Kakati tuli ku welcome face wetu agende de. Customer care. Ya customer care buli muntu ateko kola ki okubera cha kuyiga. Nti no wakode go tugama nti Fenna siwa polisi yeka ya sule njala. Siya kuna chi? Siya sule njala. Yes. Siya yeka. Hey. No, ne naba ntuwaba labo naba sule njala. Uh-huh. Na ye problem jetuwe rao nti botutu nulida polisi tujitu nulida nge chintwe ate chenja ule nyo. Yensonga luachi botutu ukane ku corruption. Tugama polisi is corrupt. So nga quite a number of people. Terina corrupt. Yeah. Mbuza luachi. Yeah. Aba ntuwogera nyo ku polisi. Echagwe je bakuzala yeah. National Water nayo office hello yeah. National wanji hello yes sebo WBS eh ndagala ko jaso nawo watiko yogera eh tesa hello wanji ndagala ko sebo kale sebo Stephen yani? Zikiri kizwa jana na mwambi Kashumba. Esebu. Esebu. Kubanga polisi hakati. Polisi hamo. Polisi ya state. Ya. Mazuti. Yandi jieko na gundi television ye yogira ate. Obati. Sebu. Okay. Sitegede bulungi kyayogedde ekyo naye. Anti cha nti abadde asaidinga nange. Yeah. Hello? Kakati. Hello. Sebo. Obanya. Hello. Hello?
Nkuhulira. Kakati njala utunulire. Mu Kampala muno. Kupaka, kupaka enkadde. Tocha inza kuita huu. Eka ungezi. Ya. Kweni ziwe tocha inza kuita huu. Kampala yuna basically chiyo. Ya. Nenja gala baba gameti Dr. Besigye ali kweni ziwe. Yeah. Ojia kula baba wangu na bachi. Baba gameti luku wagu wali. Hello. Hello. Yanji sebo. Hello. Kuhuli da go ahead. Yeah. Omutawana teguli guli kunsi egwanga liafa. Yeah. Kampani za masimu za fada. Yeah. Katibambi yo mulaba akuba be dropping ne buli simu ekutuko osasula. Oh yeah. Buli simu ekutuko kola ki? Osasula. Kakati enkya mutabazi najja kuva ya tugame mbu UCC yayitiridde mu kutereze ki eya masimu mweranga mukiriza. Yeah. Musisimu kema tuloto tulimu. Wanji? Hello. Wanji? Hello. Baba mbram sizya sebo. Kare sebo. Baba mweba le nyo mrama ne nanda kasimbo mrama za hariko mbrungi mwe sebo ya mtasha mkupu bambi kata uji jiro semera kujo. Obera wa? Obera puri yo ene masaka. Hey. Eh. Sebo. Oh, joku bide. Eh? Okay. Yeah. So chengeza kukugamba. Actually, mwalimu kwa polisi kukuma omuntu wa bulijjo. Nebibye. Nebibye. Kwa si muntu wa bulijjo, omuntu abantu ba na Uganda, oboli munene. Si kukuma ki? Yeah. Ne kugambi. Yeah. Hello? Hello. Gwani sebo? Yeah, bale zeze. Kale sebo, gwani sebo? Ze wantu tekisa uli kwa different in Uganda. Otio? Ze omuntu. Neto si sinia zino company za masimu by the way abalaba WBS tutegeka okwekala kaso kukyasinze ku UCC omplira mobile money kati zagaddewo singo bade na milioni zo 5 ngawasiteka ku mobile money MTN emaze wichitekola yeah tochanza zijayo kati washuminga sente zo zili mukola nina ko yazemu eddemwe veko kati singa sente zo bazikoze sama zibati zikola magoba okay so jangeza ko kugamba kati encha UCC na yege na teka wo kujaguza kati tuli ku police yeah. Bwembera ku WBS emiramo ejimunzi jana jo mutwe we don't work like that sebo ati good work sekewa ze franka gashuma ki kitwaula na yeah kitwaula na yate kati bojano bo goberera omulamo go tuliko oyinza okuyingiza mu akantu akantu ya sifa naye kamaloku labono hello hello wanji hello yes sir yeah ono manda ergas yes sebo ono mlamo go naye da ignare mwe ekinge tayamba side ezimu aso so anero gaze kigeza wano rero wano wali wo kano program government gere ya rural electrification yeah sebo omulema tuli ku police no mulimu gwayo no kujaguza emyaka 10 no musobyo je jaguza police ekole etya aba police bakola batya police ekole etya hello kakati yeah Mumeyo mwaka guno akachiko ka parliament akansonga zo munda nebweru yeah. Bagendo kizula anti polisi ya Uganda ya spendinga bilioni 10 kungedo polisi yagala gula helicopter 3 ba spendinga 10 billion mukutambula okunonya gula ki helicopter 10 billion nzababulira manyi sente bibino nze buli wejogera ngechu nyalo lya twali mukoti zizino yeah anti what's the 10 source 10 billion hello source the parliament ya Uganda. Yes, sebo. Kale sebo. Kati oteso otia? Oteso otia sebo. Kashomba wena ugera ko mutufu mwetu kume kuchikumi. Polisi ya alivate kola. Na yembe ya kore za mwetara gara. Iya. Yembe ya. Ndao mtu
Kakati muganda wange oyo mulabe akyayogedde sikiriziganya naye tewali muntu alina access nze sasa sudde wano okujja ku WBS. The change you want starts with you. Embere nungi je wetaga mugwanga etandikira kugwe. Olaba jakubide simu eyo. Mutandike abakulembeze ba mu babuze lwaki polisi ya fete yambibwa. Wetebera mu mbera ki enungi. Nina mikwano janga ba polisi. Niya ku Grand Frank oli ajja na wabo musango. Ngogula gwetaga ku investigating. Niyo kuva waguziza nawe woli. Nga wetaga amafuta gana kutwala yo. Nga tugayina. Hello? Hello? Wanji sebo? Amanya nete wo yese su dengisa. Yes. Polisi ya azero mkama wangu ya chibukwe yu ni hundi chikoli. Kiasi ya baluwa hachi ya segreti nzo nyaka chikubu monana. Pabwelele, wizo chukuli kutinga babi. Kubalete chibandu nyezo kubabira nabwe. Tungulira afande chilungira. Yali mkazi wa polisi. Nakubale akulira polisi. Ayambo mtu wa polisi. Chokate chibandu samu ya chukudu. Kwa nukwa hapunokuma wakalizo kufidu wa umuli mtu wakola. So, isisira bandiru hachi. Polisi sebulisi nyeni haka chukudu. Kuwezi kubie kola. Yeah, okay. Okay. Ngenda kuwa namba yange si simu yange wabwe nakuwe namba we nakuwe simu yange okijimuwe mwangu kali kwabu de eri walidi yanya abiri mu biri walidi yanya abiri mu biri walidi yanya abiri mu biri nkaga mu kaga abiri mu biri mpozi nekirala abala ba WBS ngoli ku Facebook gendo olikinge page yange ya Frank Gashumba mutuyambe tunonyereza buli omachundu cholimu tuyambe tukubire kifananyi cha police wekulia twagala ibifananyi ebyo okay lwaki na documentary tulimu kola ko. Okay, kati, yeah. The thing is, the police, chitufu, nzendoza chitufu, kujaguza emyaka chikumi, kubanga ni uba muafu na uba mukadde, okay. Ero ujaguza. Na ye chikuru, chitunonya kati chituogera ku, wetu kido kujaguza emyaka chikumi. Esavinga bana Uganda, obale jimu. Aha. Anse eriemu, esavinga rejimu. So, and I want, bana Uganda yana mtu nulide, WBS. Nebe tuli watu wafa damu simu na bintu minumubi za nyanga. Yeah. Akasera kagenda kutoka. Ngokuva ku omu polisi aliku chalo kuoli. Paka wagulu. Baina chikachi mumu webava. Kilani ya mumu wakakulachi. Webava. Katinze nchila pachita andi sokuli nyabuli wamu. It's deliberate. Yeah. Tiwaba recruiting on merit. Baba recruiting on loyalty. They are not serving Ugandans. But serving a regime. Which is dangerous. Which is dangerous. Yeah. Ebitongole by'abasirikale we bituko kubandi bisavinga monake. Omanyi ono waliwo monake mu Uganda tandise. Mm-hmm. Nebita savinga sekeba. Nebita savinga muntu mulala. There is a crisis. Negwa mu police alaba WBS. Namu abantu aba police you are the unsung heroes. Muri ngaba sawo. Nawe munna Uganda. Mm-hmm. Aba police embera je bakoleya mu mujiraba. Bagala nyoku savinga, but they are not facilitated. Tunuli ya mpolisi asasuluwe mituwala asatu mwe bidi. Yeah. Amituwala asatu mwe asatu. Yeah. Nenga sinaba kumalidize wude mdabu tugenda ku. Enchoku vaku sawa asatu.
paka sawa tano ngena kubera kukabozi 87.9 no no ejo kirango tebakolaba kirango nawe tiwansa sudanti kakati kakati naye nzendoza kyoyogerako obuzibu obuzibu tuchali na bunene sipo siku polisi yeka okutusa nga waliwo separation oba enjawulo kyesimanyo bakinatuuka naye kyulinda kyesimanyo bakinatuuka separation okumanya nti kine kintu kya state kya government thank you betuli tukao binabyo nabyo nabyo byetuogera ko polisi yaweleza government na binabigena ategwala ba WBS as long as NRM ekyali mu buyinza twagenda tojja kusobolanga kwawula nti onokayihula mu polisi oba NRM kada so eddagala lirimu wano wetaga uchange ya regime teri kintu kirala eddagala wano lirieri lirimu change and I can assure you regime bwene jegenda kusavinge gwanga omupolisi ene yafune nyota nga teri ku military tugenda kuza ku training kakati kati ekikulu sikwe kuchusa regime ekikulu kwekole ekituufu Oba. Nkuongere mwakalala. Regime endala ne bwene chuka. Yeah. Gwe munna Uganda oyina okuparticipating mu gwanga lino Uganda. Kubanga regime yinza n'okuchuka atenereeta regime enfu eriwaso kusinga ekoze eki ebaddewo. So message eri emu gwalaba WBS sawa zino. Teri kitasoboka wansi wenjuba. Muveyo mu demanding egwanga lya mu libereria mu Syria siri abantu abatone nnyo abalowoza nyine gwanga lyabo. Okay. Kakati kisera kiweddeyo naye tubadde wano nga tukubaganya birowoozo ku poliisi engeri gyekolamu emirimu gyayo wakati mu kujaguza emyaka 10 nga etondebwawo mu 1906 nga omukulu wa poliisi yasooka yali Lieutenant Colonel Wilson erinayo Odiema mu 1904 n'ebirala n'embeera nga bweze naye tulowooza nti waliwo ekifuniddwa waliwo ekikoleddwa era waliwo ekijja okukolebwa mu ggwanga muno okukyusa embeera y'abapoliisi okukyusa n'enkola yaabwe mu byonna pulogulaamu eno ebaleetebwa pulogulaamu eno Ddembelyo ya WBS television agiteeka walusi emima yanja abali mu kamera botalabye emabega wa kamera ne Andrew Okema, tulina Sekimpi Derek, tulina ne Francis Kasozi, Bayo George, nange abado kujiwa njudia Drake Sekeba. Tusigalenga tulaba programs endala ezisigaddeyo ennungi ennyo. Ato kutusa kusande ja, basibula, beribu lunji muheraba, nga misigaddeyo ku WBS.